Yes, cool PROJOURN media atematu ye bodyguard wa Bobi Wine amenyidwa nga achileo chivumbi nga yakava mukomela bamwaniriza musanyu eri ekitalo era nonaku olwalero abadde ayogerako eri bannakibiina kya nopu kwotadde ne bannamawulire naye nga mu bigambo bye mwatu akakasizza nga bwe yatuuka ekiseera nga ayagala yette ngalaba embeera ate emususeko era mu mbeera eyo agamba nti yatandika okunoonya ekintu kyonna kyayinza okukozesa yeesale naye mwattu n'ajjukira nti waliwo ate omulimu ogusinga ogw'amaanyi gwalina okubeerako naddala naye okulwanirira ensi ye n'agezaako okwezzaamu ku maanyi nga wogenda okubanga obiwulira ebigambo bye kubanga ngenda mukulekera ate mwattu akunnyonnyole naye nga bye bino abaana bonna abannuupu bye bali okuyitamu kati osasira Bolivia Lutaya bali basanya essaawa zino abamazeeyo emyaka egisoba mwena nga mwattu bakyali eyo mu nkomyo ate nga babakase n'okukkiriza emisango egyo gye bataakola otuuka n'ogamba nti bo bali ku ki Olivia Lutaya yaleka omwana omuwere omwana akuze naye nga maama we akyali mu komera so ngenda kulekera omukulu achileo chivumbi owulire ku bigambo bye otegeere lwaki mwattu efe abawagira enkyukakyuka tugiwagira era lwaki tuwagira omukulu Bobi Wine olw'ensonga nti ly'essuubi lya bannayuganda eririwo katikati okubanga lyeŋŋanga omumpembe dikiteeta yeewaayo okubanga ate mwattu eggwanga alifuga alifuga bufuzi olw'ensonga nti talikulembera wabula afugafuge PROJOURN media kankulekere kana akatambi ate mwattu okawulirize zakubasawa mukaago nitunuulire emmere enjala ennuma nitunuulire embeera gyendimu nino girya n'engalo zine zobungi nenoonya mu gundi omu mbafunamu ekintu ekyakisobola okwesala natandika natakula gino emisuwa gwaguno musuwa wiwe omusaayi naye tegwaleeta gwenjagala nenetakula buli we bankuba guno omutwe ogulaba omusaayi tegwaggwamu gwe nali njagala nga nenoonya fo nali njuliriddwa okwetta mu mbeera enyigiriza naye noza mukama katonda ali nange wanze ndi mukkiriza era abajjukira mumanyize wantuza sapuli nze sapuli eyali enzise zino enkoko zino sapuli yeyali enzise awo gona gona nagatakula funa omusaayi gunkendeeremu nfe naye nga nonyafu okuyambula amazima ga katonda n'obudde katonda yalinyamba munange nebukya ngantudde ku ttooyi ku mpingu zange seebaka nensomamuawo kasatulekange mu magezi kubanga alina mumutwe enkuze ngisoma obudde nebukya zaali zowera kumi n'emu nga banza okusiza eno nabe lwaggulawo nene nabe naabo nenyambala engoye zange ne banziza mumwaka kalungu banfulumya 12 nozanze nali kwesooka kunywa amafuta ffe twasookawo nga tebana banagaggulawo oka netambula simanyi wa webantwala ndi mubika maaso nze genda okulaba wendi nga ndi ku koti maaso naye ngaomusirikale omwaŋŋamba achileo mutuuse koti maaso lwesimanyi naye ate n'abasirikale abo bonna si babi
ebyoge debiri mbamu ne musema imwebali abalungi besija kuogera bichi balungi abamu atano musi balungi bayo musungu bwa nena buzo musirikali yandeta emubuza mafandi ninde se mukoti ya maje nakoze eki ojja kulaba era bwe nalabira ndesi bali bagala kumpisa manju ne babagamba omusibe muze muyise mu maaso okundeeta mu maaso ne banjijjako ekikofiira era nagira weyo enkofiira eyokya ebuguma n'otuuyanga n'ofulumya buli wamu amazzi enkofiira eyo byebino byekisyo nitwambala wanene bakikwambaza nekijja paka wantu bakuyamba bakireeta paka wantu ate omalo kyaba balina kubeerawo oti biina nenamba wasibe babingamba omu oyambadde enamba ki ate bakuwadde etta mulimu etta eyoli teyawona biki biki amafi ebeera nyingi n'abasibe abamu gyebayingi bakuteekamu gye bakugulira naye bwe natuusibwa mu kkooti y'amagye nga mmaze okuyingizibwa mu seero nagamba mukama katonda weebale mukama katonda weebale ng'olwondaba ntandise okufuna obwenkanyi naye baloya bali batadeza ekiwandiiko ekindeeta mu kkooti kandi awo kansotoje mukisinga atuuse tano atuuse nengamba nebampanaku ne ku ssimu nembagamba gyabakubirako ku bantu bange nembagamba naye kanjogereko ne pulezidenti niba mumpa nenjogerako naye